Kawo ne weebuuza lwaki ddala abantu bakunyooma weewaawo wandiba ng'oliko eddaala lwotannabatuukako mu byonna by'okola abantu kwe bakulabira nti oli wa mugaso naye olina okukola ennyo obeeko eddaala lyotuukako mu bulamu abantu batakunyoomera bandiba nga bakunyooma kubanga bamanyi ewamu bamanyi nti gye wazaalibwa muli baavu abamu bayinza okuba nga baasoma naawe nga baakula naawe nga bamanyi obusobozi bwo bamanyi by'osobola ne by'otasobola n'ate munange w'onookola ennyo n'okyusa eddaala kw'obeera abantu bajja kulabanga ow'omugaso era omuntu gwe bawa ekitiibwa wandivaako ne mu kifo w'owangaalira ennyo ekifo ekyo abantu mwe bakumanyidde ennyo bwe bakulabanga akalenzi bwe bakulabanga omuwala n'obaako ekifo ky'ogendamu ekifo gye banaako ekitiibwa kubanga abatakumanyi ky'ojja okweyita kye bajja okutwala bajja nakuwa omukisa weewaawo okugezesa ebyo ebiri mu ndaayo ebirabo katonda bye yakuwa bennyini katonda bye yakuwa osobole okufuuka omuntu wayagala obeere ne yesu munne gye yakulira yanyoomebwa kubanga weewaawo baamulabanga omubazi baamulabanga mutabani w'omubazi era tebaamuwa kitiibwa kya bwakabaka mu kusooka weebuuzeemu senga yali ggwe ng'okwidde ku kyawo kye kimu yesu kwe yazaalibwa yesu wandimuwadde ekitiibwa kubanga omulabye nga ddala mubazi n'ate yesu bwe yamala okubaako ky'atuukako ng'amaze okuwangula ng'amaze okukola baamulabanga kabaka era baamukkiriza era baamuwa ekitiibwa ekyali kimugwanira naye w'onookola ennyo n'obaako eddaala lyotuukako n'obaako by'okyusa ojja kubaako b'okwatako bakkirize nti ddala osobola era bajja kulekera awo okunyooma kubanga oliko w'otuuse munnange kola nnyo oyinza otutwala eddaala n'owasa n'ofumbirwa bwewaawo w'onookola ekintu kino bajja kulabanga ddala ng'oli muwanguzi oluusi munne n'abaakugaana bayinza okukkiriza kubanga balabye obusobozi owaakabi omunoonyereza